mwamaliriza mutya? Twabalabako mu meeting ne mwami mukulu captain tebaliko twagala okumanya tutuuseewa ekyokubitwawulira watandika kampani esengula mwina omutuuze gwe mwagala okusengula kampani etuuseewa so ffe twagala yeggwe olyo tetwawulira nti wakubwa muli owulira otya embiriizi tezikuluma zo zino engalo ezaakwata ennyondo zo ziri zitya byonna twetaaga okumanya nga ffe bannayuganda abafaayo eri artist bakufiirayo ddala okay paka nga tannagenda mu kukomera ifo okukoma okwaffe kuli okufaayo nnyo kuli nnyo ku social media ye papa musomesa papa kasaba kusiba fuli atudde ewaka nga tudda ku bakyala nga tubiibiita paatu afuka paatu kino katuli ku bantu eri kale nomunayinza ebyo si byogera byogere nekiki enjogedde ekikyo wali atamanyi paatu nja kujja wano njogera erinnya social media etabuke sisita nja kujja wano nzijja wano era balimanyi obalimbi ebe highlight yawe ate nze obuntu kwendya gyenko mu trendinga gyenko olunaku saana gulowoozaako so ntakula mpola amaaso mpe palaso nzijja obadde oyimba ku stage ogenze n'ogattamu akayimba ndowooza akabadde ku lisiti kabadde nkwewulira n'ogattamu byabanene Serena n'eggwa eddalu olowooza ki ekireetedde abantu abo okubuuka ennyo ng'otaddemu byabanene anti Serena y'abanene si kafunda buli yali awo munene ssebo Spice akoze byabanene leero so yeah abanene babadde bangi era mbabuuza abanene muliwo emikono togirabye nga gyonna giri mu bbanga egy'abanene kayimba k'abanene akaliko n'abatono tujja bakubira akaabwe naye kati kasooke tuvimbe oba olowooza abantu basanyufu nnyo ku ngeri gy'okwasaganyamu emirimu ennaku zino emirimu ngikolera ddala bulungi ennyimba nziteera ddala hiti nzikuba ebyetaagisa bulungi bwansi bwe bampita ku kyalo mukola so I think siri malayika naye ngezaako naye nga akayimba k'abantu bakagala bwagaza eyo hit eyo ebadde hit even before all this ruckus that's a hit byabanene kajjangako k'abanene abayimbi bonna abayimbi abasinga babaako n'emirimu emirala ng'ogyeko okuyimba twawulirako emabegaawo nti oyagala kukola kampani esengula bwemba njala okuva mu nju yange gyendimu okugenda mu ndala ng'ojja n'onyambako kampani eyo gyagenda nayo mu maaso kampani egenda kubanga eggulwawo era abagagga abali abaagala okugulamu emigabo mu kampani yange temuyimirira siri bulungi nnyo ekirisiza kampani eno tandika erina ebikyabulamu nefe amaanyi agasengula tugalina n'abakozi ntandise okubawandiika abasengula tugenda kuba tusengula abantu at cheap very cheap gwotugamba bugambi nti ujjowa ne binika zange bbiri bavayo ne bagamba nti bakuyimirizaamu because abantu abamu abateekamu discipline saabalaba nga bakyogera I don't think so naye sikiwa nti waliwo emirimu egimu nga gyaki nga girina ebitongole bigivunaanyizibwako nga bwolaba poliisi nga bwolaba ekooti nga bwolaba so olumu oyinza okumubeera ng'onyigiriza makona nga makona talina musango musajja wattu so kati mube begendereza nga musonga engala nti osonga lumu nga nnya zisonze muggwe so I mean satu nga zisonze muggwe so that's kyembagamba numizibwa ekifuba kinuma omugongo gunnuma olumu nzisampulira sisa omutwe ndoota ebintu sibijjukira ntulira n'ekiro obuvule bunnuma bambi mukuba naye bukyanga mukuba bambi mbadde nsaba nze gwe mba musembayo okuba
kino kimwankola sikyagaliza na mulabe wange asembayo ne muzanyira ne ku bulamu bwange wabula muyina effujjo naye ekintu kiri bwe kiti nze engeri gye mpuliramu mujja gitegeera nga tuvudde mbyokusaaga naye this is something I don't want okuddawo okujajamya because tuyina ekintu ekigenda mu maaso kibayita reconciliation time regardless of what went wrong what is a permanent solution so nebaza bakwano baffe ne bakulu baffe patron baffe nga Captain Mike Mukula ne nebaza ne Honorable Balan nebaza ne police n'abalala bonna abavuddeyo ababadde concerned kuba abantu bangi bakeeping eriiso ki ezibe so right now aba bali involved peace is the permanent solution. Anko Peter ali bulungi tali bulungi arogotana buli kimu atuuyana